kuyuganan lifestyle amanya nze segawa mulishidi e natera tukomyewo nebyansi reloaded e tuina byansi reloaded nebyansi jebyagwera e tuina nakanyomerako akabyansi amununo tulagiramu abantu abayita mu mberembi embera kwegamba nga mbutufu naye wogiraba yiralikirizanya nsolo kubanga tukyusa obulamu bwabwe kale mu kiseera kineno sigenda baluyisaayo tugenda ba twolekera byansi waffe owaleero ku lunaku olw'omukaaga ononono byansi nsaba omuntu yenna yenna agenda omulaba osooka olabe sho eyali ku Dependable News Africa eyabinsobedde sho ey'omukyala Brian kosa ne Brenda ababiri olabe bitya we byatambula butya we byali gwonono atamwe Dependable News osobola kukirawo wansi ku link link najibateereddewo osobola kukirawo wansi kweyo link no clicking ako ne kutwala kwenu show nolaba mbutufu byatandika bitya byajja bitya okutuuka wano webiri briefly show nga bwetambula nti abakulu bana ababiri Brenda kosane Brian bagende eri omukulu Nasif ne bakolagana naye oba ne babako bye bakola naye bwe bakola naye ne balemagana okusorting ensonga zaabwe omukyala nga yagamba nti nze njagala mbeere ne Brian nga mbeera naye bubeezi olw'embeera gye yampisaamu then oluvannyuma nze nga nzirayo wa bba wange kale nno we twasobola okubateekayo ensi n'ebalaba omu ku baabalaba ye mwami Patrick. Patrick ono olwalaba abantu bano n'agamba yi ono siye mukyala wange ono siye muvuka gwe nasibisa bwato n'asalawo n'agamba sijja kulonza lonza kankubire aba Ugandan lifestyle nze ntegedde ekituufu nti omukyala nyendako naye kyenjagala okumanya ge mazima n'obujulizi mbufune manye nti nina obujulizi nina obukakafu obulaga buli kimu nti bano ababiri buli omu abadde ayenda ku munne obuli obukakafu bwali tebumumatiza n'asalawo ayongere obukakafu obula naffe twali babi twajja kukola ssente ate tuli bakozi na kutereeza buli kintu ne tusalawo tukwasaganye ensonga z'ono omwami era nga wogenda okubanga oziraba oba nga ozirabyeko mu kitundu ekisooka tulabe byagenda bitya byatambula bitya nono sijja kubanga nkunyonnyola ebyavaayo side eyo just ojja kugenda bugenzi ndowooza ku Dependable News Africa olabe show eyo byensobedde kale ngenda kubanga ntumirako abantu bano wammanga nja tumirako Liz David Sweet Tina Liz David Sweet Tina Rita Nansamba Faith Ayebale Christine Love Bira Harriet Ninsima Ruth Kosa Ninsima Ruth Kosa n'omukyalo omulala Princess Alia Princess Alia Kosa Mariam Namatovu Mariam Namatovu araba nyira commentinga Sophie Kataike Sophie Kataike Esther Nakaule Breast Galo Nakachwa Joyce Joy Monica Sabano Sheila Powazi Kosane Bamusime Adrian so kansoke tumire kabo abalangenda kubanga mbatumira masao tulabe ate ekige na masukale sigenda barisao katweyongere maso tulabe byansi waffe owaleero tova ku Ugandan lifestyle gowe nawe naine kirozo kyo osobola sindika either video oba audio kyonna kyoyagala ku namba eri awo wansi 0703 9 nkaga 8 5 2 n'owaayo ekirowoozo kyo n'oteesaako audio zineeno oba video gy'oba osindise toba tuziteekayo ensi n'eyongero zikola ki owulira endowooza yo n'ekiteeso kyo so katube nga tweyongerayo ne byansi waffe owaleero nze Sega Mulishi nga nkola n'omwami Edgar Wycliffe Sally. Olo mukwano gwo mukwano gwange nga jambuulira
amakawe gatabuka omukyalo oli amwagala amulinamu abaana yewa abaana abakulu kakati noona ate owa wano amuzaddemu abaana be babiri ng'abeera awo ebintu bimutabudde nga muwa ku magezi nga mugamba nti omanyi kano kampwankimpwanki kano katadde Uganda side dish bulijjo side dish azaala yakagira awo n'akafungana n'akazaala ng'akalinamu abaana babiri kakati nga muwa magezi nti ddayo ku mukyalo omukulu kuba eriye walina ekinyusi ensimbi gye ziva kowa kati omwami ng'ampuliriza kakati bwe natuulamu bwe nti neŋŋamba nti naye omwami ono waddayo ne neenyiga wali ku kakazi ke kali ng'akaleseewo akakate akake neŋŋamba nti bwe neenyiga awo gambye yali mukwano gwo mukwano gwange era nakati mukwano gwange akati omwami kye namuwanga ŋŋamba nti ate kakati nombadde nkozeyo ne bizinensi obukyala mbadde mukoledde bizinensi nti eri ewali ekinyusa ensimbi gye ziva bizinensi gyayogerako yere ya bekeri ŋŋamugamba nti eri ewali ekinyusa ensimbi gye ziva genda osanga omukyala w'omu Amerika nga tebannamu kutwalako abazungu omwami ng'akkiriza ng'akola endagaano na mukazi nti amulese nga bawandiika nga alinnya nga addayo mu Amerika kakati kali akakyala kawala kamaze okunvuma ke nnaweerera ŋŋambira ddala nti kanfuŋŋano ono kali mukwano gwange bamaze emyezi nga mukaaga mukubira essimu nti awo nange ntudde mugamba nti noonya mukazi wakuwasa naye ambuze naye yampa buwi gaheedi nga ŋŋamba nti omanyi bulenda oyo gwe mbadde naye nga si mukyala mubi oba ogira kubanze sikyadda ate mukwano gwo wabadde ateguddeyo munaye nga ŋŋenda nga ntandika kuperereza bulenda tewamugamba nti bakumpadde jangu te ebyo byogera naawe gwe naawe ojja buzirulwo nga ntandika kuperereza bulenda sente weeri naye yennyininnyini omuntu gwali naye amulabako tyawo omusajja yakolamu sente zazirina bulenda mbadde naye era olwagira nti nga sirubuto bulenda nga tankubirawo mwana bulenda ono ye oli okuva omwami we yamuleka teyaddamu kufuna muwami mulala abaddemu awo munju omwami we yamuleka naye oba abaddewo n'ekirenzirenza awo naye kakati kiri ekyavuwo kakati omwava ayogera nga omugagga waali kati kyewamugjako ekirenzi n'enkigoba nasigaza bulenda ngawakisimisa nawo anti kisajja nekinmanyirira awo kyamanyira mukyalawo nabiraba kijja kudduuka kimumanyiira kimusamba nakubirawo obukubizi simu nenkubira poliisi n'ekitwala nekisiba ate era omukyala n'akijjayo era abakazi bano baba bazibu yajja naŋŋamba nti simanya nsibye omwana w'abandi omwana naye aliko bazadde be ate kakati nga nange wenaliko omwana nga nina bazadde bange era nagenda n'akijjayo nenkireka ati awo ndina bulenda ye bulenda ye yantegeera katono nnyo obwomi oni ali ebweru ani yagamba omukyala we nti alina omukazi e Uganda kati mukyala we okutegeera nti alina omukazi e Uganda mukyala oyo nze namugamba kubanga oli yali eri yategeera atya omukyala oyo twanyumyanyumyanga nga tunyumya kakati ekigambo nekinsimattuka ate nga sikyalina bwe nkizzaayo nenkimugamba naye oluvannyuma nekyakusimattuka kale kyansimattuka nenkimugamba
Nze gundi alina omukyala. Ee, alina yino omukyala. Kati era kye kyaleeta obuzibu awo. Kitegeeza walina ekigendererwa batabuke gwe wenyigewo. Awo kusooka saalina kigendererwa. Naye ate bwe nalabanga bitabuse ate nga ne kabulenda kano nkalaba kakazi kalungi. Ne ngamba nti waayo. Kanyongereremu ddala kabutto n'akanzaali. Ne ntandika okwongeramu awo kabutto n'akanzaali naye sasooka kuwugira kyasooka kuba kigendererwa kyange kubatabula. Kati kano kabulenda kategeera nti muli ba mukwano n'oli. Katulabangeera. Kakitegeera. Ekitegeeza ono omuvubuka gwe yasooka okufuna ogwo baali bayita Brian y'omu ku baali bakatokota ebiseera ebyo. Simanyi oba bakatokota nga ne mukwano gwange akyaliwo oba oluvannyuma lwa mukwano gwange kugenda. Kati yamulekera amaka gw'owulira otya nti amaka oli yamulekera ebyobugagga nabiki? Kakati atenze ekyamaka sikirinaako buzibu nze Brenda kasita mmufuna. Kuba nange ne bwe mujja mwaga ate nsobola okumuteeka ateera mu maka amalala. Gamaka ga Brenda. Kakati awo alabika mukwano gwange yagateeka mu mannya ga Brenda yagamuwa. Naye simanyi oba ebyapa byonna yabimuwa. Ayinza okuba nga yamuwandiikira waawe kibaluwa n'amulimba era ng'abakazi bwe balimbika. Nga naye yamuteeka awo. Amaka mukwano gwange bwagalekera Brenda ng'agamba nti olwo nkizudde Brenda akyalina ekivubuka kino kye yajja mu kkomera. Bakyalina enkukuta gye bakukutamu. Ate oba kye wamuggyako? Nakisiba. Naye ekivubuka tekyatereera. Kakati bwe nkizuula nti Brenda bwe nyinakizudde nti Brenda bakyakukuta. Wakizudde otya ate? Waliwo akatambi ke nnalaba. Ak'omukulu Nasiifu. Akatambi ka Nasiifu nga bali awo babiri ngamba ekivubuka kino kikyakukuta ne Brenda. Kakati nenjogera ne mukwano gwange. Ogambye amaka agakola otya? Emaka nakagula ate nga bali bagawadde ono kitegeeza wamu ekikwangala yakimanyi nti amaka galimu gage. Naye nagagula dda. Nagagula dda era olwalaba katambi ako. Nengamba mukwano gwange. Wagamugulira n'omwempapula oba gwakyazina. Nagagula maka gange. Yagalimu awo nga muntu wange ali awo. Nengagula. Nengamugulako. Kati amaka gange. Kakati bwe mmala okugamugulako Brenda tamanyi. Nti kiki? Amaka gange. Ye yakuuma ekipapula kiri bba kye yamulekera eyali bba si bba kuba nze bba eyali bba kye yamulekera. Kati ebyo byonabyona bwebiri kitegeeza okimanyi nti mukyala walina okuba nga akwendako. Obulumi n'ennyiike byoyina yo omalako gyali oba ekizibu kyaggwawo. Oyo Brenda ye yantegeera. Yakutegeera? Ye yantegeera. Katulakyayenda. Waayo abakazi nabo bazibu. Yo kyamwagala. Mwagala nnyo Brenda. Uli malayika wange. Kati ogenda kubonna bagalani gwoba kuba oli wali. Njagala omulimu gwe njagala okunkolera. Njagala kubonereza kivubuka ekyo. Brian. Njagala kibonereza. Ate oba ogambe oli kye yakyagala. Njagala kukibonereza. Kibonerere. Obutaddamu kumanyiira gwe bayita Brenda oba mukazi yenna oba kukiraawa oba kukitayirira mulundi gwakuna oba gwakusatu kyonna nga mukazi yakozesa ebyo. Kati gwe bw'ojjaawo n'oŋŋamba nti njazike mu motoka nkuwa n'amafuta gaayo naye gwe omukazi nsobola okujja ne gamba nti mpa mukazi ennyumba nkulekera n'owasizaamukko naye oyo mukazi nsobola okumukulekera. Kakati njagala ekivubuka ekyo kukibonereza kibonerere. Obutadde n'ekyokula wakiggyeewo gwetola mu buzibu bw'oyitamu nga amaanyi gakendeera kati oli ate oyagala ye kiviirewo ddala
oba kikendeze mu ekibonerezo. Ah. Naye njagala awulireko bwe kiruma. Hey. Amanye nti omuntu bw'aba asimbye lumonde we gwe si kujja ng'osima. Wasimba. Nasimba lumonde wange. Naye ate wamusanga naye. Wamujja kuye. Mm. Nze gwe najjako bulenda mmanyi. Mm. Oli mukwano gwange. Mm. Era yetamvunaana. Mm. Naye kino ekivubuka kakati nze bawulira batya Patrick. Mm. Nga to mukazi n'omwavu. Baba nawe. Abavu bantu naye tuliwo kubakozesa mirimo gyaffe. Naye ate alina byakola byakulema okukola kati awulira kusingako. Ate bulenda yanoba? Tanaba noba. Abeera wa waka. Buli kimu nkimuwa. N'omwana tulina. Wona mukola ekyo n'afuna omulala. Era nga naye omukola ki ekimu? Nja babonereza. Kati aha. Kakati? Mm. Njagala omulimu ogwo gunkolere bulungi. Omanyi? Sagala bintu gamba mbu ate simanyi omusajja yangambye bugambe mulimo. Atuuka apeeredde wano eno. Ayo ate oyagala njikuweerewa. Njagala bwe buba n'okuba obujulizi. Nti nakuwako ku ssente zange gwe kasita omala omulimu. Ekivubuka ekyo okukinkwatiramu. Ng'olyoka okola ki? Nga nkwongera balansi. Ate bwona okukola obulungi. Ayi ne mu balansi nja kususaamu. Gwe kasita okola omulimu obulungi. Ne mu balansi nja kususaamu. Okakasa? Gwe kola omulimu, gubeere smart. Ne mu balansi. Nze nja kwongeza. Lwaki gwe osazeewo zimpeera wano? Twabadde tulaganye. Ng'okondo ojja kukamba oluvannyuma naye ate gwe olaze. Anti kakati njagala ofuna omutima ogunaakola obulungi omulimu. Omanyi omuntu kasita akwata ku ssente. Omutima ogukola obulungi omulimu agufuna. Omanyi kyoba ninaye abammanja kale. Nzirabe zeezo. Kakati omulimu gwange njagala gube mulungi. Ekivubuka ekyo kimbonerereze. Ebifaananyi byonna bikuwa. Ekyokubonereza okulaawa omuntu just nze ekyendowooza. Oba w'otegeera amazima na buli kimu. Omukyala omwesonyi w'ofuna omulala. Nze nsobola okufunira omukyala nga muto ajja okutegeera. Bakazi bangi nnyo. Tewali ajja kuntegeera kwenkana Brenda. Kale kasooke tulabe biki ebinaaba bivuddeyo. Kale ssebo. Olunaabimanya gwe amanyi ky'onaagira. Naye nga tetugenda mubonerezanya nga w'oyagala. Just gwe kumanya bumanya. Ekintu kibeere bwe kiti. Kale ssebo. Kale oyo ye mwami wa Brenda omukulu Patrick yeemulugunya yeekengera omukyala we olw'ebyo bye yalaba ng'omukyala yeeyogerera yabiwulira mu bigambo naye mu kiseera kinino mwattu kati ayagala byerabirako n'amaaso ge ndowooza afuna akawenda waagenda okuteera omukyala Brenda naye ye yeeweze agamba nja mmusogonyola nja mmulaawa ekintu ekiba ennyonyi ddala. Kale atalaba mboozi eyo osobola ogenda ku linki eryawo wansi n'ekutwala ku Dependable News Africa n'olaba Brenda ne Brian bwe boogerako emboozi yaabwe yali etya omwami ono Patrick gye yalaba okutuuka okwemulugunya. Kale ffe tugenda kukola omulimu gwo. Kale ssebo. Kale tunaddamu ne tukwatagana mu nyonga. Tuzze mu maka g'omukyala Brenda kw'ossa ne Brian naye nga ga Brenda twagala tulabe ani gwe tunaasangayo yenna twogereko naye tumanye buzibu ki ekyatuukawo tweyongere. Jjukira akasente k'omwami twakafuna ne tumusuubiza omukolera ekintu ekiriyo oba ekivaayo. Nange nsazeewo okujja nga nyambadde bwe nti bwe kiba kyetaagisa nange mbeere omulwanyi. Teri kigaana, teri lugoye kunkwatirira nti ate lunyiga oba lukola ki? Lutalo lwennyini lwennyini. Kale katukunkone tulabe oba waliwo anaatugulira. Ani oyo? Maama nga asanyusa okula? Oba gwe asanyusa okundaba? Tewali buzibu. Kye twetaaga kwe kuyingirako munda twogeremukko naawe. Nga mwagala ki mwagala mwani? Ffe twagala gwe tusanzeewo. Nze nga sibamanyi. Ntotumanyi, nkimanyi.
naye kanyingire munda njogere ensonga zange ngamuze ne kamera ono tomufaako nze akwetaaga nze yetaaga okwogera naawe ono tomufaako ono tomufaako mugenda kuntwala Brian oba aina kye yakoze muzi wa misango aina misango nenda bezijaje muze muli bakambwe ntari mukambwe jo oli mukambwe uboli na yale kubibye nange ndi kubyanya mukwata ne kamera okwambala bwenti just nti bugum kati oli tankwata bifane muntu wali bansibe te atu mambo ino musango gona gokola munange tomanya mutabani wa aina kya mchona chona chakola Nde wange talina naye simanyi mu. Akola mulimuki. Tokalawo. Azimula anti ne mpaka zize. Teri ateri akoze mpaka gwa akoze mpaka. Ndeyo. Nsaba busaba. Ngane terezeze basaba. Gana mpaka gwa mama. Katuingire ko komunda katuno. Nena awe. Tosobola kugalawo. Ne tusaba busabi. Kati mulwaki mulemerako. Teri alemerako. Just kuogera bogezi nawe. Mama. Wangise. Obadde tuganya oyingira naye wali twaniriza mu maka ago. Badde ntidde munnange. Kakati ensonga enkulu ya mutabani wa Brian. Yakoze eki mbabuuzizza wali ku mulyango. Yamugamba nedda. Gana amaka omanyi nyinigo. Ngani? Kamuwala. Kati wano gw'oliwo ngani? Nze. Ndiwo ng'azaala Brian. Oyita otyo muwala oli? Kamwana. Si mufumbo? Emanyi. Mama. Nti namulaba wano baatu wa nyumba. Chitufu baba we nyumba. Na ye omukuru Patrick ya jawaneno. Na kavena. Ngaze chima mchara we. Ande mbabe geri nalisi mumanyi kale. Umuwala kubanga nalisi mula banga ku. Ne mutabani uwa chito mvuli dida. Nata mwa uongo. Nata ndiko kola. Nabe langa wa ntu abarara. Omwana mvuli dida na ye na webia bando vimanyo. Omwana takirizi. Nenga mvuli dida. Na ye omwana. Omanye mwana bwavubuka yekola akola ebintu nenga mubuulya neetakira. Kati gw'olina pulani kijali. Munnange omwana oyo weetaaga omubuulirira adde mu layini kuba agenda kwonooneka. Ye kakati mwe muzze nga mukola nga baani. Maama tudde ku mulamwa tuli ku Brian. Kubanga bonna babuuzizza ali mwagami nedda. Ali kakati mungamba Brian. Brian yakoze eki? Kino kye kigenda otereza Brian. Kubanga mutabani wokimanyi nti ayagala abakazi abakulu. Siyagala kubimbuuza. Tokimanyi kyogamba mama? Ebya Brian, abakazi abakulu. Ebya Brian, siyagala kubimbuuza. Ataata si mutabani wo? Kati ye aluwa. Mwamaze n'omusiba. Teri yamusibye. Aluwa. Ate kati omubuuza nze. Mutabani wo wava ono manyi ky'abagenza okukola. Ddala ng'omuntu omukulu. Wesitambula naye. Bakazi be tubamanyi bayagalako. Ebe temubimbuuza. Mama. Temubimbuuza nze ngaanye. Mutabani wo ky'oba omanya nti ayagala abakazi abakulu. Ekintu ekibi ennyo ddala. Gana amaka g'olimu omanyi nnyinigo nti ga mukyala. Era byonna byonna ebyaliwo wabimanya. Naye ate still omukyala oyo yafumbirwa ewalala ate era akyajja mu gana amaka. Ekyo okimanyi bulungi tokimanyi? Nkimanyi naye. Najja waneno mu nyumba ne babera bonna. Ebikwatako mwe mugene munonye Brian mwe mumanyi ensonga za mwe. Ate omwana wange mukole ntya. Omwana mubuulirire. Ate mubuulirire kati aluwa. Kati aluwa. Ate kati nze atambula naye. Nze kusisinkana gwe kutereeza mu layini. Nedda. Nawe otereeza. Kozi mwina kye mwagala kirala. Teri kye twagala. Maama nkusaba busabi omwana wo agenda sana. Mbagambye muve wano mugende. Kati kankubuuze. Goroza babakazi bayagala abakulu bote balina basajja baabo. Nze bisibinkwata akuti binkwatako. Kati omukyala gwe bayita prosito muli yangako. Prosito yangamba nti yamuwa mirimu nze sibimanyi. Ate muli muki? Nze sibimanyi oba akola. Muli muki gw'atakola buli lunaku? Simanyi. Kati nno n'oyo omukyala amusasula ssente n'agenda n'amwebaka kw'ekyo obadde okimanyi?
Kati mumukola nga bani mugenda mulingiza nyumba za bantu. Teri alingiza nyumba ya bantu oba ya muntu yena ina ina. Just ife chetwagala. Omuvubu ko ebino nabikole. Ne Yesu nyiwe omuchara gwe bayita Brenda. Brenda chategerekeseko nti nakuzinabira wanino siwe kiri. Eh mama kage. Era kati bagenda ne batambula ne balya ne beerisa ne bakola buli kimu ne manya. Brenda mchala mfumbo era ino umwami era umwami na yomu mani hati yomu walo ilo wakisigwe mkwata gana maka getuze musiga gu oba siga Brian gana mchala mchala ya leta Brian wachwa chetagisa mkufa waneno mge na kufa kubo mtu vula mbuga ani hati mumbade mwagalaji chetuwa agala bobango cha ino hundi kuma ku Brian koma ku plan bye bigambo byange binyizo kugamba kati ateye Brenda temubatuziza mu kubawula mbatuze abantu bagala nabakusobera olibo omugamba kino takiriza kakali nze nkole kati lwaki Patrick we yajja waneno tiwatula neno omubulira ekituufu namugandi mutabani mbutuufu mwali mukatemba mubulira sebo tadde moru sazi sazi Mabuli ya sabula kwa lachisirika. Te wajaba walonji. Oino kubo mvumu. Oino kubo mvumu. Banu banu. Mama banu banu. Mama banu banu. Bagalachi. Ata chino. Bagalachi. Mama. Mwagalachi. Chino shimadevo. Mwagalachi. Mwe. Mwagalachi. Mama bagalachi. Mama jari ya. Bagalachi. Bagalachi mama. Mama, God, I'm cooking some food for you. Mama, God, I'm cooking some food for you.
bafulume basaba nawe tuvira kana makaka ange musa kwa chimu mwagara chimu kama masa kwa chimu kaka kama yeye kwa chimu chicha chimela basi chicha chibalese uzika mu chicha chibalese jo jo chicha chibalese soko nyiga muko chicha chibalese nyiga muko chicha chibalese wewe wewe kaka mama kaka kaka wanga kaka kaka bagara kutaka wewe mama mama watamu mama mama bagara kutaka Mama, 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 Mama,
Bwende we muza yuko. Mbaka msajia wa. Gabi kutela wasi. Mbaka. Gabi kutela wasi. Gabi kutela wasi. Mbaka. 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 Tuzala kutela wamu. Mbaka. Tuzala kutela wamu. Mbaka. He? Nga mufu nga mwenda tena. Nga mufu nga mwenda. Mbaka. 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 Nakulichimwe chicho. Nono mchara kusana mtabaliwo.
Andi. Gakufawa, gakufawa. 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 You are not going to be able to do it. Amana ya zala balami jila, wazi ina makumu. Mbalami. Eh? Sati ya kwekwe, chile. Katikuwa nawe, omusilu. Omukazi wa bakwa, karashi ya kuzari. Chito fakufanya yani. Rashi ya kuzari. Choka mba, hiyo mba. Rashi ya kuzari. Mbumba mutasa. Rashi ya kuzari. Manage. Rashi ya kuzari. Matoro lono na wadi. Rashi ya kuzari. Mta kuzari. Rashi ya kuzari. Niruguto. Niruguto. Tukana mtu wa javani wa dabari. Mbuna usilikani ya mani. Tuwa sanga. Matino mbuna wa zara. Mke. Nyeta kufa wa. Nyeta kufa wa. Nyeta kufa wa. Anya kenda. Nyeta kufa wa. Kenda. Na ye. Change a girl like a mudin. Go box some way into your book. No, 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 I'm going to go to the house. Musique, je m'en accorde.
Mama tukuli le. Muni nde ko. Mama kula wo. Abara banoza. Mama kula wo. Chensaba. Parking ngwezo. Parking ngabuli chi. Chana chochogera mama. Mama elenga nyoyo. Eto fasika. Ayogera ngani yo koma wo kulake. Mukomeo. Kule ngambo bini. Stemese. Dero lukanye. Mama kutamele kene tukoma kumaliza. Koma kutamele. Mama kula wo. Kat jos. Kusane Brenda, ni mama wawe. Ensongezo mwatu muzirabi. Chara naba gala. Mama muba uli debo nabo nendo uza zawe. Nebide sobi yawe. So, tugenda kubanga zine ensonga. Tuzimalira yo dada. Omchalo yo, tuwabandite tuli menti. Mukwa asana mani, oba mukwa atako. Nemu nangi, ura fosi jiyata deo. Na lukalala yenyini na amanyi giyaba daraga na bulichimu tuwa waliriziddwa oba nange nawaliriziddwa umukwata si mungere sitaza wabula umukwata nga kwegamba okutaza kuba munnange kuluno mukumi wange byabadde naye bimutabusiiku ngomukyala yekyanga tebagala kuwuliriza ate nga ekigendererwa kyaffe si kutabangula bantu kujja kunyonyola nsonga tuzisolovinge naye mwattu ashole alero ndoza twagudde ku bantu abapangulukufu kyenyiza okugamba bampadde welokamu sho yange yokubiri abantu bampadde welokamu ne bandaga nti aa ffe tetumanyira tetwagala kumanya kuba mama ye yabadde mukakamu naye mwama omukyala yabadde yeregadde naddeeri nonno kitegeeza tulina n'ofunayo omukuumi omukyala oyo nga yajja kukwata bakyala bokka kubanga munaze sinda gajja kukwatirira muntu mikono biki kubanga kiba kityoboola ekitiibwa kyabwe ku lwekyo nja kwetondera bonna abakyala abali eyo mwenna wemanga nakoze ekyabanyizizaamu kugamba nga nakwata omukyala oyo mu ngeri etetaagisa nja kusaba ekisonyiwo kyammwe naye yembeera eyaliwo kyetwali tulina okukola ekimulamu tujja kukyusaamu wetuba twetaagisa omukuumi omukazi naye tujja mufuna naye mu kiseera kino eno nabadde siina kyakukola nga ne maama ayinza okunyambako ali wansi agamba baleke nange ne binsobera so ne nsalawo munnange mwekwatire kuba omukazi adde akwata kino bamutume jambia bamutuma kino kati ekyo tugenda tuula nga Lifestyle Media tulabe ki kyetugenda okukikolera kale bwetyo oba embeera bwetyo bwe yagenda side eyo tugenda kubanga tusisinkana ku lunaku olwokusatu tulabe gye byaggweera naye kyenyinza okugamba nti tebyali byangu okumala tebyali byangu kankulozeeku katono ku bimu ebyaliyo nze nkusiibudde naye siyinza basiibula nga sinakoona ku bano bantu bana abantu batulaba bana abantu batwagala atuinayo Nabukenya Maureen Nabulya Sharifa Doreen Rashid Anangobi Oliver Teddy Nasuna kosa Babi Bama Banji Rachel Justine Naisiso Haula Lukwago Harriet Sembaguya Lakai Eva walio na mchala kufadanga tukoberera amuita Eva wa Yesu kati wenda byono nezukira Eva wa Yesu kale tuinayo Karo West Wesemba ne Sofia kale zemba sibu de kwa tulabe tukino laba ku lokusatu wiki enegeno tandika bichi byo munyumiza mbozi chigo joina ne mama Mama gamba kumutabani mbade nkunumiza kirano mama nyingire bicho ya bicho byagamba mazimadala bicho byagamba mazimadala mama bicho byagamba mazimadala kudao mama mapika yumkatali sente zangu zifunye
Kati ngomvuma boto nzire kuwe sereza. Unywa na mazi. Sia, sote zangi. Mama, uncho mwadi. Kataeswa, chichi, kataeswa doa mazi ngo mkwata mazi gafuga muwa. Mkwate na kwezi. Bebi kuwa. Ngovute, ngovute mnyumba. Nta. Ngovute mnyumba munu. Nta. Mkwate na kwezi. Ngovute mnyumba munu. Kata, mnyumba kwa mgena. Nta.